You move behind that person. Speaker wa parliament ya Uganda olunaku olwaleero Anetani Tanmong bwabadde aggulawo olutuula asoose kulisa bannamawulire okutuuka ku lunaku lwabwe era nga wano wasabidde bannannyini mikutu gy'amawulire egy'enjawulo okulaba nga balowooza ku kusasula abakozi ate mu budde basobole okukola nga beetengeridde baleme kukozesebwa. Bo bannamawulire basoose kutuuza lukungaana lwabwe mwe boogeredde kweza ensonga ezibaluma nga luno lwetabiddwamu n'ababaka ba palamenti abayagaliza bannamawulire okuba obulungi era nga mu lukungaana luno pulezidenti w'ekibiina ekitaba bannamawulire abagasakira mu palamenti ng'ali wamu ne bannamawulire abalala basabye abakuumaddembe abatulugunya bannamawulire nga bali ku mirimu gyabwe okukangavvulwa nga balaba so si kubyogerako bwogezi. Tugenze okulaba nti polisi lunaku mukulu enanga avayo n'agamba nti abapolisi gunne gundi yatugunyiza mu namawulire polisi asobodde okumukangavula naye nga ffe tetumanyi kituufu oba si kituufu. Tugamba nti polisi webegenda kukangavula abapolisi bano oba UPDF egenda kukangavula ba UPDF officers naffe bannamawulire batuyite tubeerengawo. Bano basabye abakozesa bannamawulire bulijjo okujjukira nti nabo bantu basaana okufiibwako nga babawa ensimbi zaabwe ate mu budde okusobola okukola emirimu gyabwe n'obukugu baweebwenga emikisa tubeye nti scholarships baweebwenga emikisa scholarships zino basobole okuddayo okusoma ate bafune obukugu obw'enjawulo obugenda okubayambako okukola omulimu ogw'amawulire nga balina obukugu obumala. Ku boodi ya NAB kubeeko omu ku bannamawulire atuulako ng'asobola okutuusa ensonga zaffe nezisobola okumanyika nga tukyakaaba emisaala n'ebirala. Twetaaga okumanyisa abakulu bano nti mmwe mututfuga naye ate embeera yaffe ki? Embeera yaffe mbi. Baabaka ba palamenti omubadde enku nnyingi muwada Joyce Baagala, Betty Naluyima n'abalala basabye gavumenti okulungamya emikutu gy'amawulire egikozesa bannamawulire ne batasasulwa okugikangavvula. Okutulugunya nga bwe kigenda mu maaso ennaku zino bannamawulire tubalaba nnyo ku kabangali babawambye ku kamera zaabwe abamu babasibye ku njegere ekyo kikyamu kiri wabweru w'amateeka tekikoma kuba nti kityobola eddembe lyabo bannamawulire ng'abantu wabula ate kityobola n'omulimu gwe baba bakola kubanga bannamawulire ne mu ntalo ez'ensi yonna kati nga bwe mulaba olugenda mu maaso olwa Ukraine teri munnamawulire akwatibwako kuba bakkirizibwa okukavalinga era balina okukuumibwa. Siyinza kugamba nti mbayozayoza kubanga manyidde ddala ng'omuntu abadde mu trenches nammwe nti amawulire tegannaba kufuna mirembe egyo gya kujaganya nti tuli ku lunaku olw'eddembe ery'amawulire kubanga eddembe eryo teririwo. I've been actually tortured with a lot of impunity and we really see that as parliament it is our concern that we come up with legislations that will give you protection. Bano basabye abakuumaddembe okulekera okuba bannamawulire nga bali ku mirimu gyabwe nga bwe gubadde mu biseera ebiyise. Iyo teeka libakkiriza kuwamba studio namba n'owamba kamera n'owamba ebikozesebwa ne mugalawo ne studios namba ebyo bikolebwa wabweru w'amateeka tubivumirira biri wabweru w'amateeka era buli akosebwa wadde munnamawulire tubagamba nti tukozesa amakubo n'ag'amateeka newankubadde nga ekkooti nzigule wano mu Uganda ne mu nsi yonna kikyamu okunyigiriza n'okulumbagana bannamawulire oba balemesa obwetengereze bwabwe kubanga mwaba abamawulire aboogera bituufu bantu baabaagala nti ebyo tebivaayo bw'obiisa mu radio oba mu lupapula lw'amawulire ba ku TV baabakora bangamurabe kubanga oraga buli omu ekigenda mu maaso.